nalimanyi nti sijja kuwangaala naye ng'oyagala obitulekere mu documents kana akatabo nakawandika genda kuzira omwezi musanvu May 2018 completed on Monday at 5:20 p.m. in my residence in Kabalagala. Kakati ebintu byange byonna kotolaba akakanaka tekebateekako ngamba kuwulira ti paaka teyatundibwa sebaana yali anguzi kati Kiwanuka buli mukwata bwabaana ako tembafaako bato Kiwanuka jajjaawe baasalanga mbuzi gwemumuleka atamwanyi bali banne bakalugire bo tebalabe omuganda kasita bamuteekako essanja bali nga bo beekweka kagale nkubuulira badokita ba Uganda 10 babakwatidde Hege Netherland baadde bagenze kulimba mbukujja amawugwe g'abantu n'ebitundu twali tukola sayansi n'abagundi kolizo oli omu musajja genda kuba mu Pakistan mukwate yababuliraddaamusalidde ga ekibonerezo yagaye nti aa bano mubasigazi muleteyo minisita n'omulala basatu kiki badokita baffe bameka bebasigazza babasigazizza basigazza bameka basigazizza munaana dokita wawuya dokita weyo abeemulaga abo yes. Nabaga nti namaganda yali waawo wekitofu kati bwekifika salama motoka bakolanga nkola abantu babatte nebaga nti eze motoka ezagwanga ku jjinja waliyo dokita erugazi nga bwe batukira bwe zigwawo ne batwala wali erugazi ne babajjamu ebintu muisani Uganda mwalimu munnabyafuzi naye mwali ojo yatumezanga basi bakutwala ogira bwoti kati aweemulago waliwo wadi namba nga yabapotapota olukutuusaawo towona kiki abakazi abali bafanga bazaale baali batuse ku 18 mbakoledde omulimu mu Uganda teri muntu yasobodde kugaana miliyoni ya dola ey'omugundi miliyoni ya dola namagye bali bakuwa iyo musajja yagireeta mu Pakistan n'ogigaana anti miliyoni dola kiki omuntu omu avamu miliyoni emu eya dola anti wandigiridde neera n'osigala ng'otambuza bakutta ekiru yo mafia tekola bwetyo hey. Bana abalowooza bamayinja nti njagere wa Museveni mulyeko sente ate nsigaleyo otya gavumenti eringa mukazi mukadde bwomukwano yino togendayo kiro ati lwakya ye ogendayo kiro ayagala misana nga abantu bakulaba era bobozina naye endongo omukwata mukiwato toga nti maama wo tyobasisawo baani okwata dda mukiwato n'onyweza what's the purpose kyobala nti bana bakazi abawasa you must come out in the open akulage mu bantu nti yakuwasa bw'oba toliredde makago kufa tugendayo kubanga itajja kukwega kakati mafia kyobala nze mbakubye nembamala obammanjaki bo bennyini be banwanyisa nve mu gavumenti nga balowooza mbu agende ewaabwe ne bakwata akasajja kabukidde ne kankuba emyezi mukaaga mbabanja miliyoni 10 ababukidde lwakukuba bajja zisasula ate bano sibatembeseza ennyonyi bali babiza byakabushenga yadduka katono omubanja otya bwofuyinsa omuwala olubuto n'odduka ekiruganda kkula omusango ogumaza mbiro yantunda emyezi mukaaga ankuba buli lunaku era bagambye mbu abawe ba pulezidenti abamagezi ba advisors nti babakoledde litrisi ekyankwansi bagala mufata sente za krisimansi era kikwatagana na krisimansi mbu litrisi simanyi nabaani kuba kati balowooza bamukwata omusajja yankubidde essimu naŋŋaa nti gwe ne meseji gwe eri ku ssimu ne mugamba mubasiru oli wakumeka bwekya maze emyaka 8 mwali mukubiddeko ku ssimu ku mukolo gwonna eriyoomukolo ekyokubiri nti munkebere ki nti munkebere ani covid nze nsigirire empisa eyamwenyingire mu bubiri ne bwekyali badde ekyera saalize ne mugagenda ogambe dokita Nakalema ne dokita Nalweso ne dokita Kabushenga ne dokita Kolobya ndi butabika banze buli nefuluma butabika jiwadda yansi ndi mulalu yes atompitira you see those people make a contradictions kati mwekibakola obubi tozira kuma nozirira ddala atuzira sijja kulinnyayo yo office sirigirinnyamu kati babadde bakuyita tekkola ki ate kakati bwabaagala okuvuma ekyagobereza bintu ane kakuba tusi ate nina omulimu nedda gendera ku kiri bangoba kozi kati nawe olimu wabuzi wa president wetaaga okugenda ekyankwanzi ate nze ngendeyo baali bandabyeko nze president yandirawo ngeri yakufunamu sente naye nga siera katono nnyo kasente katono
advisor afunezo kati gomwa bulira ko TV na radio ate bali bamulabyeko nabaga nti omuwa buzine handola byanjawulo handola yekalugire yes handola kitegeza nti buganti ni sato jambala yes. Tujambala advisor mu Uganda bya welfare enga tuzegolo bege kakati kangoboze amiri ya shamba abadde mu minister ya trade atabera ati omuwagize ku trade ngati kuwa minister kya mulimu na tena amuwabula kati kya muwabula kiba kifu echo mukole che bayita obusinga mu akikola mwali koze che bayita senate yes nga mwanga gonna mu isafrika gaina senate lemwe echi bakole obubi nti president ya rwoza ndi engeri bana chiba muli yako sente ku okuise bitezo na bali bajja mulya senate bwezina bele chiko zina bele biri yes songa muina basajja banadini abali zali zega ya miaka mitatu badokta senabulya bali badde mu senate kiseka ndikagati otulu yango no gundi otulu yango no center mu yes abadde mu center mu wa America ali mu bungereza ali mu chimu senate bamutaka mu senate mu habu so bulodi banake bujoli sha yalingira na iwa ni wafe bakuleka no gena no vundi leyo kati advisor kati amiri ya chamba de abere ne kusasira no no gundi sibanyo no full figure ah ono mulala ngantula na kokoleka ne gundi ono bucha sobola bucha man sobola niba full figure ne kusasira ne bucha mani bachala ba president abu failed as by being the press secretary and spokesperson of the president for 14 years I was his chief advisor atemfuka ati advisor gakwole mu abuzo mu ngati echo ngizikiza chikoze echi kigenze kigenze kakati ate advisor ate waitia mu okulaba president bo muandikira ita minister wa president kakati amiri ya chamba dabadde ku minister principal private secretary minister kakati atengo ita kati bana abantu okwera ni musepeli nga nawo wani ko mukono nga oli akulonda ebintu byo ndo amiri ya chamba de yinga asirise nyo I go home amiri ya chamba de gasi nyende wa finance galanga nkolanga bwenkola nategera simukolera kubanja gali omulimu omukolera bukolezi ngaji ajibu yake uliyakola kumbaga bayagala kuenda kumugole nida sibu yes nede ko igudiye yo shibiriye soniye siri wala ini yayo ti omusajja abadde ngazo mukuru mpatika kapabula to the president is excellent suruka akati minister of good ndi ntule kakati ntule ndi nida ki miaka nkaka ndi nenda minister atana bakuja bono ba kuitaga ku kasente ka president lwachi tuita makubago nenda bezikuba bakala bazuwa nze nchimanya mu strategist tewali agenda kumpa sente mu government. Why? Why? You know. Nti one bagala bakufuge ngoliyo. Wali wayagala tuteka munsa we yengolo. Tutambula nayo muwanda we yengolo lugosi. Lugosi lwe. Two, batia. Nti if this man gets money na agenda, ani anatukolira bintu abalabi batasobola kukola. Ate ngo bavuma. No, hadi kakati nkubulire nti mbakole do mulimo munene mbanyonyolere ebintu kubwerere bibatandi sobodde bokunyonyola kakati baga tu bwatu ekyusiza nagenze kayunga ne banega yirira nti kama tuwade mukalu nagenze ne nanta ba ne banega yirira nti boka yingira mu tufudde anna dato wanupu agenda bakuba kasa nanta banono begatta wanupu yabakubyedda kashete bagatta nanta bagenda kutabula akaluka abantu kubanga bali bedu okukitegeera nti nanta bayagalaji nanta ba akikira district bazo wa district yes nono chairman waji wa district kakati akimanyi nti bateka yali hostile ajja kumutabangulirange akalulu ata akyali mutachi akalokola che okuweleza okuweleza okwesimba u kakati is the interest of nanta ba owena ali mukubwa wakiri aleto ono wanupu tamina ko bulabe bonna Inata bangachi wazi. Ee bwetu balabo yetu the enemy of my friend is the enemy of my enemy is my friend. Kubanga bolote wa NRM ajakutawanya nyi wali mutawanya. Ngayagala kuleta wa NRM munne. Yes. Kati mumukubi ya view. Ee kakati nenata bakuja konga bamukolede solo bamulwanyi siza nyonyo na ye. Bombi bajja ko ate chikongo aji kongo yagende na kula statement encham. Yagaye nti wanu kayunga we watandikira olutalo okusigukola nopo mu Buganda bagenda kwefundikira tekisoboka nopo jabba wangula nopo jabba nakwedde ya wangu didda kalulu ababiri bwe balemeramu ni batalemeremu nopo bakubi Robert Kyagulanyi senta mukasu tukana agende kayunga President Museveni ni bwana gana ne trailers zeyo kurwaje bata de bilioni 3 ni bwana ataka yokuka bakolobo bi butagenda yo ale kati nga naba ko bandi bajja mukuba
ya wede na ye kubanga naba kuba already we minister to tewali wo umusajja jo yangu bilesimu na ngana naye musajja gwe olinga sole wa friend batu byake ebisoro byafe bakoze echi tewali watu yamba batu goba mutakana nganti nze wange we nondera mu 70 bamuwangulanga okuruno bamuwangudde Neye Yesu zezo zezo nati zikole duwa kezi ni mabandu. Yes. Boba roza tivaku ata bilioni satu. Ata bilioni satu bako mawona zo. Elaba zimba. Nga wako zingi demusezi wano waka kubembo kwa mwezirimu mwoto kwa mbutu. Bazi jako msefe ni wagenda. Hey. Ati ni wazidia ni bako mawona. Wazidia ni bako mawona. Elaka tibibali na baba kwa lana huo. Tewalia inachikuni. Senti mazikumi yao. Fuengaba fe, anto haba tunulida. Tuwa gala nye chuka chuka zikijimu kuanga. Luwaji. Statement president yako ze koro ya mazimu ama. Yeah. Beti kami ya gami tino tutunulila kwa tumusala gubafuna. Yeah. Tulilele vyo mga gubafuna. Mm. Tulabe babifuna batatu wano nyelezeko. Kwa president ya bantu bangabo balike. Tuba kuatako. Yeah. Atibo nubwa kuatako sente vazitia zetu wazitu wale. Echinto cho chanda zeti. Tuweta haga change. Kamba bodi. Museveni abazungu tibagenda mugu watako. Mm. Era na nafuge guanga, aino kubanga wa maji, anasikira musebe, aino kubana influence maji. But, umukaza zaadi ya mumakuba haka. Kabili. Kaza zaadi ya kutaisa mwana mukamu. Umukaza zaala, munamo channels, umukaza na zaala nga pamuzongo seza, sizidiana. Abazungu bagezi. Abazungu musebe liba mulesebo, na hiba mungu wa kudeka abantu. You don't need internal institutions to fight the mafias now. The external, ekwe mkuteko. Do you believe the Museveni yadi tade kandiko katebe? Tiyadi mutadeko. Kati abazungu vivaka mutadeko. Kubanga batu mbibu kita sanction ni tuwavu mbani tewa kitegeza. Mbobo pa mumazi. Tuwavu sanction kitegeza. Mbobo sika demu majengu li serving officer. Amajega Uganda UPDF teka genda kula training yu nana majega Amerika. Kisoboka. Unonga mbona. Nga mwali. Kitekeleza bakukozeji. Bakusazeku. Bakugobye. Atenga kandike bintu byabo biri mu Amerika iyo. Aba anana chi. Boba na basajja abazungu. Baba la ni baganti what do we want? Tuwagala basajja bano baachi waji mu 7 batasobola kuwayo. Tu bwe baba wano sente baziweleza bwero. Mm, kakati abazungu bwe bakoze ibintu ebabi kwacha. Biden yakubira wa South Africa, nakubira wa Kenya, nakubira wa Dubai, nakubira wa Malaysia, te wabawo mu na Uganda ajusa bwananyine ku property. Until further notice. Kugame bintu biba bie, biba saze. Waliwo ba minister batasobola ku crossinga Kenya. Hey. Baba yolira. Ni musebe ndwa chakola na bantu abafanana bwe bati. Natabijjako. Igwanga na fetu libako. No, look. Oito gondi yakwata ko kweloza Museveni yete yarwana government ye yewe yalimu nsikote yalute yakwatanga abali mu government ye wali we nsunde kukwata obe kizimba ngabwo kisala nawo ugenderako time comes omukulembeze nafuna abantu ngabwa abejjako naye agenda ekitegeza bano katibanyo aba ababibejeza president Muntebe nga abantu bo benyini ababo ngabwo mutabu wote nawo ate kiddaku. So for me, I'm a realistic man. Chitufu. Very realistic. Mm. Neyanze mkuli anti nse tambula. Uweru ya gama na sambuli ya gaya ya gaya mkuba mumbele. Katiali uta. Atisebaga indi ya genze kwa ya tiyo kwetu wa mumbele. Hii ya genze. Hii. Hii. Anti international community. Hii mujina. Kubange ni tujita global village. Anti ya kiyobole debeli obo. Tujita global village. Toina wadukira. Toina wadukira. Neto urofu. Mbabuza na imba gamba. Nti abazungu wabu they are very patient. Baleta Bobi Wine ngataze kuwangula kalubi. Yes. Baleta Bobi Wine ngabo bakashuko mulambo abasezi baveyo bazine baba kwata. Baleta Bobi Wine bano bayo nona ebintu byonna ne babbe ebintu byaba ne babbaki. Yes. Nikitegeeza nti obuwagizi bwa kalubi weddewo. Tebukyaliwo. Nze kina balabula. Ye. Nti Museveni yali tasobola kutuuka ku kabiri 11 nga sayingira mu kintu mu. Abajasi waliwo abagala kuwamba government bana abaana bano omulimu koddumi we lwagogo nga bo balya buli wamu wonna nti sente zikola nga beekwe kamaulieti nga bakuba kati ate nga bakiwunzikira kwani ku Museveni nomala kati kankubuuzi bwe bajjako obete muwanga yasigalawo
yasibira luzi bamwanga balowoza ndiwe bajja ko bota obutuli obuchayi buli kwana atobote abantu bamanya omulinzono ne banne atobote abakulebaza atemba nnyonyi tumwebaza atemba atemba yi niki katibana muteka ko travel bus aliwa tumwebaza tumwebaza chamula pa mauzi bamula byeri agenze sango be yo jokufira sango beddo kayo muganda eyo toyina chikutwala yo kutunda takambo lya binazi bedi ko je tuwe taka yashinza shares mu CBS CBS ya Uganda ataka ya sabasanya kabake bibira babimalawo kubanga ubusanje bwo muni ba mayeka wow amutere giyo kakati ze gama zwali kyenera likiziza abantu beta abantu Kenya beta mu 2 musa 2 musa olalero laba yo kweta kukwata la kukwata uhuru napa kuwa president nagende heke nagende ba Moses sa ataba zungu bagezi mwashoka kutwala yo bakoni abajungu tebateka kamasho kutali mnyama mwe mwasho okugenda kati mukyakivamu ya tusiba akalipo kakati ye muzeyi yaba mutwala andi nkukulide kubanga tuchamuzi akama na ye yaba mutwala president Museveni tayi ne family ye abana be abana be si family nene abana be ye bo Museveni yo yabale ekintu tunuye muhozo yo jamuje walabe kwa ni muhozi akubia masasi mubanga jasura walabe kwa ni muhozi saita kubitara walio dekao sikando nanti ya limu muhozi muhozi chia koze blanda chia koze ya genda kutwita ye na agamba wakira wa yekira aba Tigray aba wajisa Ethiopia ntira iba aliko echomu kisomubi katikiro abia ya genze ku frontline na baba yekira na baba ni baba wadde tiyakola blanda ye mwilimwe vitu yawala obine kakati nyerere to chiraba Nigeria alisa mwanga ya kwa ndani. Na ye abayibo bali bagalo kwa kwa ku Nigeria. Nyerere yali muchi. Nyerere yali mu Katoliki. Yaloza nti abasilamu banyigiriza abakatoliki. Tanzania ni kokola nzinga Biafra. Otalo wa Biafra ni lulemo. What we run is to explain the why do I believe so. A statement in Jagazine. Na yungu kanti domestically olabye ko muhozinga ngoli oli ko akoze si onana na kitobula na watu joga na watu teka buli omuye nana amukoba na wamba buli kamu abana bamusebenza wa muhozi taina kya koze abatemba balala bunaze kulia banaze kulia be batemba bunaze kulia bo bwape mu nsokolo obupye buli kwa muona mu abasajja abaina buli kamu konna noga tutira abantu marwali ya tutundo organize ndi minister mulambo wa kwanga ina buli kwa moyo yava mu nsokolo mugenda kuswalize kwanga kati ba doctor munana kakati ba doctor baba tadeyo pakango musango guwedde anti ba bali ba baso kati basindika yo team yes someone is where is limp city yes kati ba ga ndi minister alinye na yaje so what I'm telling you is simple nje nsuwe tutuse to chajiita ko ensi yafuka gorobo kasabate kawo eyo international standards nti banobo nabajagenda nti akaluke Kenya kabali kale nondo kamubiri musango kati olwali uli omwati ICC yajitegera nti eruma olaba uhura agenda ne ruto na agenda abantu banashambulia bakandiko bani ati waliyo nabajja amanya amalala agajja lwaki poti bagenda ne bakiza ati kangulire kakati tewajja kuba watali Museveni yaba kuteko chenkugamba kiri kimu. This situation, it does not need a local institution to fight you for you. It is now an international institution. Never buy in Amafuta Bagagano, Ravagana Diamond, or Charles Taylor, the Brady Diamond, Namafuta Bagagan, that's the Brady Oil, the Batagabula. So we are dealing in an international wound. Sent by Zibakulagawa, sent by Zibakulabizimbewil. Education ni bajita bayina family ziliwe yes. Kakati abazungu bakuteka ku travel ban bakuwe miezi mukago utunde ebintu byoveyo todda mukufuna mugabo mu company yonna todda mukusubula nagana nabo kakati bana bakulu bana abitunda ne family libazi ati era bayina yo family nababuziza tuliangena nako gamba tya anze shagala kugende kuti bakufa ne kwa taina sente mu nsawo omwana bwa kuganti muzeyo yo sude sente zolo acho kwate mabega kyutegezo zilina muzilina kubanga nabo benyini bwe bakula bulaya aine nyumba tugenda London tugenda primitivity arrivalism babinyweredde
bajja kutuuka wano okujja kwonza ekyenkya kimu nti ate biriwe bamala obbikwata ate bajja kubba nnyo wano anti bajja kubba nga tebalina gye bazitwala nga zisigala wano ekyokulijja kubaggwako mumutwe okujooga abantu nayemukulutambala kiki ekiganya eggwanga lyaffe okugenda mu maaso kubupi kubanga bano balowooza nti babalowooleza mukugula nabagambi nti Museveni bwe yajja netandika okulonda Kampala olukiiko lwa Kampala lwali lusinga mu BNRM. The majority of NRM of councillors in Kampala district council were NRMs. Lukwago became contested nga independent. Yes. Nerwa gundi bwe yajja tumwebaze ne Musisi besi yabasanga tuwanguzizza obululu mu 2011 obululu 13 Mukampala. Mu 2017 nga besi jazze 16 nga musazze ne tumwebaze besi yatuwanguza obululu 17 ekitegeeza NRM ejja Bobi Wine jiwe muna sibukadde what went wrong atenga Kampala is a stronghold of NRM. Kampala aina balonzi million years. Funakemu. Butambala aina district numbaka aina mukyala numubaka emitwale ena. District. Ekitegeeza omuntu awangudde Kampala. Aba wamanyi nnyo kubako okukujuba. Kati President Museveni akalwa akajjawa nga Kampala tawangula. Ekyokubiri ANT akyankalanya ekibuga avaawa. Abawamba gavumenti bavaawa. Mu Kampala. Ekitegeeza you must ensure nti mu Kampala mulimu service delivery. Naye tekikoleddwako. Ati babba tebamanyi strategy. Bw'otunuulira enguudo ziri mu Kampala. Tebamanyi bo politics yabalema wa bujoozi. Bo bamanyi politics wa bujoozi nti bwe bakujooga ng'ekyoddayo ng'obwefukaamirira ng'ate baddamu bakujooga nga bakola ki nno. Ndalabye determination gundi oyo gy'ayina. Bobi Wine. Ono gundi. Nantama. Yes. Yes. Ng'awulira yakuwa NRM. Yes. Anti bwe tebamanyi bo balowooza. Azirabaga nti aba Westerner balina ekintu kimu. Omusana ayina tekiina ensonga omusana tayina mbibi ya Baganda fe tugiyita embibi ebeera ku mutima etavaako enge mu njo yingira jukira kyewankola bote babirina nti when you humiliate somebody tomorrow you pick him up he comes back ng'ekyamutambula normally Abaganda balina process wiinza okuba omuteeko omuteeko we don't see eye to eye you throw the table in the mu masanganzira nyetubiteka hii nti tujja kuba abantu mawulire tubono ne butumala mwono na ne tujja sente ente koma ho ewange batu ana 5 billion yet he would have gone to new vision why don't you go to new vision naye abantu abantu bayina arrogance nene so abantu abo bo batutula batu ala banabwe nga kitagasa don't take people for granted omuntu enegwe kangobole bobanga otulitinga mukazi oluboza nti singa mu alabo bamuyisa bwe bati kiba kyagula a human being is a human being. Somebody can present because of poverty. Nga abali wano. Bebajooga ne bateeka eno ne bateeka eno. Obusungu obubaliko. Obusungu bwe bayina buyitirivu nnyo. Nti somebody just humiliates you. Natwala 5 billion. Nagenda mu vision. Nabalagira kakulu yane kakubale kakubba emyezi mukaaga. Nekiwa wasa kuboko. Enkya naga nti etusonyiwa ganyo. So kukubba enyondo mutu. Are you dealing with a human being or a robot? So, for me, I'm happy. I'm a very happy man. I know the international trend. Nti Americans cannot remove Museveni. Americans, what they know, Museveni is a stabilizer in the region. Ebyakagame alabikanga ali strong na kibabimanyi babyevaluatinga. Tetwayinza kubanga banno bonna be wagenda nabo mu nsiko bonna badduka buddusi. It cannot be. Naye aba Museveni bwe bali. Toyinza kuba nga 40% of your country. Almost 50% eri mu diaspora abakutu badduka bonna bakagame boba ate n'abattirayo kakati abazungu baba bala stability bagimanyi Tanzania yakozesa nnyo sente zayo ku Amin Nyerere na investinga sente ze mu frontier states Tanzania neyavuala kakati kitegeetekyalina apatayiti yaki ya pan-africanism omusika wa Nyerere ye Museveni yali mu pan-africanism. They are more interested in their domestic affairs. Nyanti ne chituleted do wafu mkwanga. Yes. Neba na yugano kubira katuli mumbira ambi. Nchi waka nyumiza, te wala mkoko. Mumu hosting abantu, mumu kola chi pan-Africanism. Leke Nyerere. The success of Nyerere is Museveni.
The Tanzanians are more concerned by, that's why Basarao, the OAU, African Union, and Kunganaza is a little down. Matisaba, but why? It took these people money, a Gwanga, Yagwanga, Baganti, African Union in Iran. Neda Okujo Stinger. You take a sense of beautiful. I take a train at your gem to impress visiting leaders in a chi. Kakata Manga Gasalanga of what they knew. Yes. We could sell away the Rudawa, Madisaba, Madisaba, the Wamu, the Wamu, Kubanga Boba, the other Sajaba de Sababa. Nti, ne Benzica Jambi is a Sira Si. Jezivi. Zivatambuza. Kuzima no kutambuza hapa kenyinga zidda yu. Yabazi telegu. Nye Museveni yabuza penze za piti ezabe na conference center. Iza chunga mbuka. Mbuka nkuye kizazi. Bwezazi na nizidda wa. Kuye kizazi. Kakati Filipina, we don't have this practice of doing it. Nti wabasuma, wabasuma vini. Nyini, nyini. Haba babu ni wamu. Habata spare lingana kuanga li hapa. Na yesi nga mbe binini, ibutu nimbiri kira hapa. Nekwe tuweza kulia nkoko na yukumku mkawansi na hakana nkani. Na anonyone, ne 5 billion ya atunda, bulikamu atunda, amata atunda, inyama atunda, ne billion yeta, nezise muofisi yangi, na zono jia, nozisobe na nozisprade na nkufukamidi. No, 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 that's too much. Kakati ona, onagami itino COVID ya zimu Uganda ono mkambi. Chari yo. Mti president ya natukula umu januari, yuke mkono. Kakati mbade unkutegeza, nti Buganda Land Board. And I want to inform the president. Tell him to again the Kwambali Muganda, again the Kwambalaganda Buganda Land Board. Yes. Abu Tabalina. The Yakuya Mbaka Parliament, Kagan Buganda in Mbaka Parliament of America. Buganda? Eh, Buganda in Mbam. Eh, Buganda in Mbam. Ah, a ching number of 70 of Bakaba Parliament. Eh, Abadi Buganda of Abadi Gabasatu. Yeah. Kakati Bachia, my number 5, Pameka, Aba Ainarium. But Museveni, where do I use a mock at the Romuli Monga Tamasas dog with Jacobs? Take his book. Yes, but Jamus have sent him say to his seat. Auntie Nova Akoa. Eh, one cut out of it. Baba Wuridiza. I never Wuridiza. Can they cut me a bagaman to Mugendaku radio? Munyon Yorava and Rebio Kugames, I want to be called Aladisi. A Jabamufum, listen to Basbawa. Need to buy the Chibasa. Baba Fumat, but you know the easy. At your social media is as I knew. Katumania Barico. Abakola. Ah, atumanya abatulaba. Ee, kitufu. Yes. Era tumanya tina abantu emitwali 5 bibatulabi. Bibatulabi. Kakati oli ategeera, tijja kubera kona abantu 10 naba. 15. Lwaki ngenda yokuswala? Kuba to listen to you is cultivated kati ngee changi. I have cultivated it for a number of years. Era abantu batudde. Atende ee, ne mpulitiki tinge ekiri ne chikola chi. Ne chikola chi. Abaganda bagende ke mandu etulenga chiyala kula chikoze echi. Kitudde. Kakati mbagamba. Nti Buganda yakoma mulukumu lunana chenda mwena Sahale Johnston inajia yes. Kampu ninecho kani rugati na agenda kati nebazimba Buganda mpya ngeriye weddeo ngaba jinafuya Buganda bajinafuya nebajija kense mvujirizi nebajija kuchi kakati ngano wengu gamba nti Buganda had a standing army and this territory had expanded through conquest and negotiations. For example, the Banyala came to Buganda through negotiations where the Bavuma who abused the Kabaka after their defeat were brought through conquest. In the same manner, the Basese and the Baluri, who currently occupy Buwekula, were formerly in Bunyoro. Buwekula comes from the word Okuwekula, which means cutting a huge piece of meat from an animal. Likewise, Bulemezi County derives this name from a renewal word of Bulemezi problems. Kochi too was acquired after negotiations and the Kamuswaga became a relative of the Kabaka. Among the privileges he was offered, Kamuswaga was to be given a small throne inside the Kabaka's palace and was to remain permanently there unlike other status chiefs who were regularly transferred. Buganda also had vassal states in same Fujirizi. These included Busoga Kiziba, in Tanzania, Bukerewe, Lake Victoria. The people in those areas were allocated laurels and they used to send the money to Buganda's coffers. They however had to, especially for example, they don't know if the Baziba and Governor Bagamba Yari Bukolida Bakabaka Bubina Bakazi Kabaka Bagenda who was. Eh, Abaziba. Abaziba Bubina Babukuranga. Bongo.
Igwa bongo. Ee muganda. Katoria kabina bekatajja. Muganda yagala kabina. Akabina bekatajja. Musasafira ku deni. Ukati baba wanga bonga kabina bekatajja. Gova kila ne bwetu bera kumbaga. Gova kila bwenda ira Teresa. Ee hey, mama owe pine deni. Akati baba wanga bonga kabina nikagana. Ee hey, anti mulimo gwabwe gwali ku shipping abakati kabaka bagenda kuwasa. Ngo ilo kubango yawo. Yes, eroyo gondi masombire ya zala chwa. Avao kuboda. E Tanzania. Mwami chavao wira kuboda Tanzania. Atenga basi babarungi. Buganda state as of a national state was waived in 1908 when the British government replaced the High Commissioner to Buganda with the governor following the 19 agreement. Kakati, ensi Buganda ekenda. Abasajja bano ensi Buganda bajijjawo. Ne basigaza haki. Nesigala kitundu kya Uganda ninga tebabuulidde. Nabagamba nti omusajja gusobola okunoona eggi enkoko nesigala ng'emaamira. Nga teryasizza. Nga teryasizza. She yerowooza nti eggi kweriri. Nenga kukalu. Yes. Kakati abasajja ne bamala okukwata Buganda ne baweerera Sahale Johnston. Yes. Sahale Johnston yali High Commissioner wa Bungereza okutuuka mu 1908. Kati atuula n'Abaganda abaaliwo olukiiko lwa Buganda batemaatema endagaano y'olwinda. Bazimba eggwanga ki? Epya. E modern state. Eggwanga epya. Niyo Omuganda yetakola ki? Ngatamanyi kigenda mu maaso. Kakati ne nkugamba, abaali bategeera baali bamyusani bokka. Abaddugavu. Abamyusani abazungu. Be baabitegeera bino. Be baabitegeera. Kakati bano kye baatunulira Kabaka ne bamunafuya. Nti abazungu batunulira system ne bamanya how does the system work, tukiyita systems analysis. Yes. Nti batunulidde mu 7 ne bamanya kandiko tasobola genda mu koti maaso. Nono tasobola genda kwenda mu maaso. Why? Mu 7 bw'aba abagambako bajjaga nti bw'amala okukozesa n'akola ki? N'alyoka kusuula. N'alyoka kusuula. He's mindful. This is tribal politics abatezo bajjaga nti omwana waabwe. Yes. That's why. UN yatukkiriza okugenda mu Congo no condition. Civilian protection, no good at the mistakes are good by you. The Vakola Ruli. But if I got a Majaka Kenya Katra Lenachi, Naye, the Vakazona, Ababana ADF of our mind. Aba Kenya Baba Tanzania, Nimalo. It was Babu Bignu. Oh, my Yava, Tabamani, area Yava Conju. Yes. Kaja Congo Tina, Boba Kuma movie book of your car. In Utwaja movie, Ababana Baba de Rosen Avani. Wow. In Gabina Avami above, very major Gabakolachi. Eh, nezi zivazi fuga. Idi fungi wa diya. Iye, but they are established the territory there. Kakati, mkugamu. Nti babali baga lo kuzimbe kuwanga lino. Itakabali zima mtu kutufune ownership. Yes. Omuganda akuganti ya mawu li togocha mutima. If capitalism kitegeza buli omwako lechi. Ebibie. Kakati baso, boiche bazula, asset yali wano. Yali ye yoku gabana. Bakuli yetingeo abakaga kubanda kugamba. Timurukumi mubibiri edi murukumi mubibiri ebungereza bakole ekintu kyekimu bananyini ttaka balwana n'abasenze abasenze bakola black revolt ne batta bananyini ttaka ne batula ne batula ne bagamba aina sente yegule ku sande tetukola we tufirwa munafe tetukola kakati abantu bakulukuka ne bagenda mu bibuga kati bananyini ttaka ne bakwate ttaka lyabwe nebali kola ko fences nebalunde ndi kabezi koli muguru tuchita the fencing system in England in 1200 kakati abazungu ebajja wano bade kawo ndi ani asobola okuzimba capitalism ndi okuzimba capitalism tufune ya aba capitalist tubafuna tutya tubaweta kasuko ya mario 88 bitengerere 10 kakati abachayi nabo ate bakakawadde batya abachayi nabo bajja mu kitundu nebabuza nti ani musajja muno omwesebwa. Nebaga nti kwezi. Kati kwezi tukuwadde sente. Wano mulima ki? Tetulima mwanyi. Mwanyi. Nebakuwa sente zikule mwanyi n'okuprocessing. Yes, that's the Chinese nature of capitalism. We bava. Okay. Era Congo, Abungereza lyerebera ku Congo. Nebagiga nti olina yoki. Nga Abachina bakwata, gavumenti ya China yakwata Abachina abaabwe. Nibagende Hong Kong nibagule ebizimbe nga bifudde abamawanga amalala. Nibatandika okukola omulimu. Abangereza babagamba, Abachina babuuza Abangereza, what do you own here? E Hong Kong mirekwa ki? Omusajja omu yabuuzizza. Nti I hear Baganda talking about owning Kampala. Do they move through Kampala or they own Kampala? Nga tebalina mukana. Naye nga wa myaka giringa 3 mwe. Aga nti ekibuga kyonna kiki? Kiki?
wali waine ebyapa byettaka 12 mukampala mukampala oli muzukulu wakulu byakwe nonya kugoba naye babifunye bati abasaje nonya kutwala misinde kwe nokanti echo chikola don't you are you these are younger people bana bato tibamanyi yau singizibwa ti that one can lead to a revolution yes ijira kinzo kuleta obusamba tuko kagati nkugamba nkugamba ndi mayibari bagerere batawanye simu yange kagati nkugamba nti bakole endagaano y'olwenda kagati endagaano y'olwenda eyo bagabattaka the 19 agreement had divided land in Buganda and given it out to different institutions. Therefore, on this point, the Kabaka had lost his status he enjoyed before. Ettaka lyali lya Kabaka lyonna nga liwanga omuntu gw'ayagadde nga bw'abalabye kakati waka Muswaga yalina abaseegu abaseegu nga bagamba owemula Kamuswaga aba atudde n'abagenyi be ng'ekigambo ekinene naye bw'ataseka bakuttirawo kiki bw'ataseka bakuttirawo Hey, baba itanga basegwa. Kata wachiri si chumakwa. Mati kwe mulimo kukumulu. Ino kuyi yenyo. Uwe muleka mswage china msesa. Neka mswage alinaba genjibe no gansi. Saba senja, oringa chino. Na ata seka abamu kwa papu hati. Uwe muna uwe muna. Mindu ya abu siru siru. Umano kuyi yoku gambo ugunene nyo. Ba! Uguna mba nina uli yanga kumusi tudewali. Kakati. The only organized institution in Uganda at that time was Wakabaka. This is what the Bazungu dismantled without informing these people. Basika zebitibwa. Nenga wansi tebati ali. Atene bitibwa byali bigenze. Kubaka kati bakunkogamu. Nti Buganda, land was distributed according to the survey carried out by the colonists. Buganda had 19,600 square miles and were distributed as follows. Mu Buganda mwasangibwamu mayira akakumi kamu. Kongere mu lulimi lubategeera kati. Eh mu lulimi lwe. Omutwalo gumu kenda mu lukaaga. Ze mayiro za Buganda zetwayina. Sabaye yasangibwa. Yes. Kuba Abaganda tebalina mutwalo. Yes. Abaganda omutwalo guba kwagula mukazi. Oba omutwalo ekintu ekisibiddwa. Obwenswa. Obwenswa. Yes. Kakati nkugamba. Square miles zaweebwa abaami 10. Nga balowooza nti babantu bagenda okubeera ba capitalist. Bebanasinziirangako okulaba ng'ebintu bitambula. Ekisooka. Sikuwa mairo za munana, munana munana za hali mungu pima. Ngaba sabia, senti za vazina. Zaba sabia? Zaba sabia. Eh? Yes. Kwa kati wa chukola batu? Echo kubiri, ntibale mwa tractors. Nibata simba mikaji uchi, ngatetu ina leba. Omuganda tako na wamune. Kati alize zizati. Habali bagendo kula mundi vuro kubenti balu undabandu. This is where the crisis is. Balu undabandu? Balu undabandu. Anti bakiriza abasenze kutaka eryo. Nibali babwa. Anti baba wa square miles 8. Nibali kiriza. Kati kitageza square miles 8 kubami 10. Ze mile kanana kugumuka kaka mukenda. Yeah. Ekitegeza eri half. Ya Buganda. Byonna. Yali yagabiddwa abami baki 10. Ngabo be bagenda okola amasamba ngagali e Kenya. Kati obuzibu bwabano bagenda okitegeera ng'Omuganda takola wa Muganda munnenga mupakasi. Ate bebali wawadde ettaka. Bebali wawadde ettaka abaami. Ng'ono tayinza kukkiriza nti gwe oli wa kitalo kubaba kuwadde ettaka. Ulijewa olibuze. Academic gundi ki. So kakati ekyaddira kyali kimu nti bano ettaka ly'abalema. Okukozesa. Okukozesa. Samu ne balizinga ab'amasamba nga bamadivaani. Abaali abagezi baabuli. Abalala bo ne bakkiriza basenze basenzeko. Babenga busungu naki n'envujjo. Hey. Yes. Ngabona ganti nzimbye nyumba yange yabapangisa. Abapangisa babuze. Wabewa akolya mu nursery school. Njampenga sente. Njampenga sente. Kakati atoyinza okufula no ganti ati Richard Somero. Ere kimbagamba. Ndi mu Uganda if somebody builds a school, it must be a school forever. Ololi bali genze. Kakati mailo kenda bakalekera wa abaliddawo. Sahale Johnston yagamba. Nti mairo kenda nga likende wabaliddawo kubanga mwe bakabaka n'abami bamwe abatono mujja kusiri wala munji kutunde mulinywe mu mwenge munywangalia mwe edo letuba wadde libobanga mutunda baliche kako kachiko akalikuuma tijage da wakabaka tijage na mbami tijala kawo byadaludda wa byashigala mu governor yali kuuma mu central government eliyabaliddawo lili kati mu Uganda Land Commission lili ku district kati district land boards. Jeririke kenda. But the problem they have
nabano tebalina sente zikuba mapu ya Buganda kuga nti akenda kali wano niri akaba kali liwali ndi akaba kali liwali manyi dua ndi liruddawa ndi akaba kali bali manyi kakati kabaka banga bwe buzibwe tulina nti tetu manyi taka lya akabaka weliri nabaida akenda akabaka was given 350 square miles was given to the royal family abone nabwa ina crisis liyawe wakabaka obaba ulio lulangira. That's the crisis yebaina tiberiba liyawe wakabaka dichwa abana bebe bali social governor kabaka yali kabanye kuli amutesa ngamazo kusika ngabali abana kubanga bana bachwa bonna bayino bana bachwa bali gabanye kakati saba sajja kabaka gabanye kuli achitawo mutesa yes ekyo kyandi wadde anti kakati crisis yebaina ne kapungulu na yali ne kizibu nti bakugamba wano nti 92 square miles were given to three churches. The Catholic Church had two churches, the Middle Fathers of Nsambia from Britain and the White Fathers from France. Dini amaka kanisa satulisangidwa mu Buganda zawe wa square miles kyenda mu biri okolera ke mirime ejo jokeje kuza Buganda tugenda kusiba ntagali tusibe kazimba abatunze ettaka lya Buganda akabasinzire na kasero kubanga bali tunda college kukula kulakulanya. The land was given to them to develop Buganda. Neru wali la juzi na muli da gamba nti taka ya kanisa ya libangirize e kanisa mulikoni leke mito vikula kula nye kanisa lileme kubibuwa anti kakati nangalema ye kubendo who steals etaka ya kanisa. Kakati wachiraba etaka ya liolaba nguli mengu mchibuka emengu eji chibati chiolaba kumpi kutuka kudua liukulima lao bali kundata bati niti ya media church ye na mire uruwa mkake ya ligula. Kwa kuche bakula, baku gantulizizi nse. Kana akachiku, kana akali wakuluwa, akali kabu. Baku yendo kutuka. Umusanyo mkulu ni mwugira, nji, church house, yafe, na hitu nonya, bilioni ya tanu musamu. Ezi imbiru wa meka. Nilaba ingini ya wageno tuzi imbiru kanisa yo. Ezi imbiru wa meka yo. Ngane poloti kweli. Baga, batula. Manatini nari imba. Baga matino mapera house yazimbibwa bilioni 10 mukaka kakati okitegedde eyo gundi ko city towers baji they have rejected ku 11 billion umusenye nabakanti value ya 13 billion nje mu echechizi yo machinga bazimbe echipia echizimbe cha ba minister chabwe cha ba minister cha chi house ba ko zisalini si cha ate poroti yafu ngaba kala bemu 7 bamuju yabo bamuze kaka busenga kaka bakonge cha bikolo je na mugongo cha cha usi bajitwala te bajitwala bati mwira mu 7 yagule ninga tubajitwala anga oyitu mwe baze nakwezo na agenda na twala yetu akita sato eyo kuzimbira katondo muzikiti chitekeza to jja kufa obuja kufa iro jitimba iraje jitimba jitimba abazungu bamugamba kutimba agende inyonyole kakati mu bado cha tunyonyole taka kakane kugamba nti abakatuli kibafuna mirundi yemeka ebiri why abazungu bategera nti abakatuli kibagenda kubera banje mu Uganda why abakatuli ki baba kubera kumwanga ne baduka mwanga na agenda kakati after defeat obwakabaka nibusigala kuba ku sitali kati abaganda kibakola abakakusisa kibakola bayi investinga nyo mu social sector amasomero amalwali bichi kya kubiringa te bawasa expenditure yabwe ngachi ntono era bwe tunanga ali mu kola abuge moto kango yo muchi abalokole be bajiya abakusitaye bawasanga ne bakola chi kagati abakatuli kibayi investinga nyo mu social sector kyo kubiri Archbishop Joseph Kiwanuka nawe teka teri mwangu msajja agenda kufumbiza mwana we nga asabye ebintu omutwa alukusuka silingi 10 it encouraged Catholic men to marry kubanga walipo tubagala kuwasa anti sente ngatabaza kuwasa umugole baje omwogereza ne basasula ke 15 yenge 5 zijawo ngatuzifuna basasula ke 10 nibagenda bazinyenye bagenda okuja ngo mwana yego jange ke waza jaja Alice ewaza ya mura sinji kumwata yes ne yembuno za musibi yes badanga bafumbidwa baba finisha dembuto kakati ye gundi na agamba Joseph Kiwanuka teri mukatuli chagenda kufumbiza mwana we
ngasuka siringi 10 to encourage marriages abantu bawasi baba banje. This is what is happening in Saudi Arabia. Saudi Arabia because omukwasa omukali romwala bwe chiri expensive baba wolo kuwasa kati population yerini ni baba wola. Yes, baba wolo mukazi. Gaddafi yeshe yakolanga ino kunyumba bwe kwa Gaddafi nga bozala omwana wokubiri ova mu kisenge kimu nogenda mu kyokubiri tuyikali kirishi ko to produce ate bantu bagemba bugemba bagemba kuzala nze singa mama wange mama ezala abaana kubiri omu nze ndi wa mwenda mumwalinda byeko kenkwata oba family planning wange nomuji ambuli yashashimiri abaana bekulamu omulimu eyo agane nkugamba nti abakatuliki bwe bategeera abalekereza bwe bategeera bagende ewaabwe mu Bungereza ne bajjayo bamiruhiru abantu bategeere nti newaabwe Bungereza eri abaki abakatuliki naye nga ekigendererwa kyabwe kyali kimu nti singa babaawo pulezidenti afuga Uganda aba mukatuliki ava mu ki mu lunyiriri bamiruhiru banaberubaga ba white fathers kati baagala bafuge bafalansa era ojja kusanga nga bajja mu kwaya bajja wamala 95 ne batwalayo mu kwaya wamala n'afuuka ekibiso wa white fathers yafuga wano kati ate batwala 95 ye wamiruhiru kibavutu tubabona wasaba sumba kati that's good nti baleta ikanisa zali satu abakatuliki bafuna emirundi emeka ebiri abasilamu bote bafuna abasilamu anti kakati uliza kati bana abakatuliki n'abakristayo bahamu mukasa abafuna siku ya mairo zo munana badiranga kutakali abo ni batimba ne balitonele kerelia ni zimba kochi because it was not important at that time bido bya nabe uli anti akatale ke wa festival ikali kajja jango wina inaba mukayanira babikoze kati kubba ngabala batine takali na bali yo tuwano kato ne jena manyite dala ti abasajja abo singa bali bagoze paka bali basasulide mu kiwendo kya M7 na yaya kala kuliyao iko lisasula ujja kusasula uli mwana mutofe tukufako anti omuntu abulidwa senda dda mu mwana ngo bado chimanyite bagenda bate kako sanctions ali kendo kero kuma changa bali badu se atebo te balabo badola bekoka lugire ngali mbintu ebi oleza kalugire tasana kuba mitasola kuba minister asobola omulaba mu Chuno kaya kulembera omenyejo bali bera nabakazi babiri akulembera mu maso na nowema kumamu no kwetetelera kwe bakubekinja kubona yone owema bekagwe bakala omuganzi naduka kumamu na akulembede kwatetelera chuno kwetetelera ono yekwese ne mabega kumamu no kwetetelera kwe bakubekinja wo ine jubali albatagala lili soko kufa boba labayo Obalaba yogwe gwalaba family ya Musabeni mubintu ninga tena bafunye bingi the core ndi chiwanuka leka nokusinga kalugire hundu chiwania mu kalugire twali amume nayi chiwanuka wanu ali mu mobanka ali musango kwa hamu ali ruda wa bilaba la muza masimu akola chati anti mbwa buzi mu byamateka wa government Akati no president kye yagambe ya hantugeere tulukatuke nokya president Akati ezo church was what back to the land distribution 20 county chiefs who each was given 32 miles 16 for office and 16 for person kati zizibali singa bagadoba miles nmeka miles asatu mu biri abami 10 bano gata ke kyenda mu biri Miles asatu mubili. Times 1,000. Times 20. Times 20. Abami abama sasa. Miles lukaga mwana. Kakati gata ku echenda mubili. Echa churches. Olu sambu asatu mubili. Kakati gata ku akanana. Kanana lusambu asatu mubili. Kakati gata ku akenda. Mutwaro gumu. Mukasavu murusavu mwasatu mubiri kagati kamuswaga of coach 20 square miles omutwaro gumu mukasavu murusavu mwatanu mubiri police no kumboko umusilamu 24 square miles namasole 16 square miles ziri mekeje ziri omutwaro gumu mukasavu murusavu mukenda mubiri omutwaro gumu mukasavu mukenda mubiri kati kitegeza endaleza shikalawo bazu wa central government emekaze zasigala anti bala ogumu mugonde ogumu mukenda twagambye
nti Buganda asangibwamu omutwalo gumu mukenda mu lukaaga kakati bagabiwalo gumu mukenda mu lukaaga wasigalawo lukumi lunana kakati gataka ebisatu mwatano bya Kabaka kakati tutoleko tutoleko ebisatu mwatano and ebisatu mwatano kakati government ebesigazza acres oba miles enkumi bbiri mu kikumi mwatano munaana kakati ebisatu mwatano bya Kabaka badde zenzijeko ebo bijjako kakati omwe muli ebibira enkoola zisigadde olwo kakati kitegeeza buli omu ayina ebyapa kati ani abba mu Buganda mwali badde temuli abba abba kyapa kubanga buli omu ayina ekyapa buli omu ayina ekiki kati bano kye bakola nti baddira ekizzukulu ne kitunda ekyapa bano ne bafuuka baki kakati mu kifo ky'okulinda envujjo ne busuulu bo bano kye bakola bakuga nti mu kibanja kye kyayiika ennyo bira ku mutayimbwa mutu sizo kukuumirangako you have bowed to me esi omanya akazisi bwekabeera ku kibbo ne bwekyefuula tekago n'omusenze gwali the moment you buy my land era effort yonna yali badde tetugimalira whether Buganda Land Board is legal or not yes Buganda Land Board the issue would be kumanya ani nanyini taka kutudde yes kyekintu ekisinga okukulu kyali badde ekikulu kubanga abantu kyebatamanyi abantu ba Buganda tebamanyi bo balowooza nti tebaawula nsi na ttaka anti waliwo obuzibu ensi ya Kabaka oba ekitundu kya Kabaka katuga ensi ya Kabaka naye ettaka lyonna siri ye kiringa bw'osanga ewakanga omukazi alina abaana mukaaga naye ngaababiri baabajja bebabasabi ngati yasinziramu naki Kabaka y'omu kuba bw'ogatta eriri ebisatu mwatano asinza ba individuals yes, but on the totality talina talina ku mailo enkumi bbiri ayinako bisatu mwatano yes. Ikitegeeza ayinako omutwalo gumu mwakenda mu yes kakati abantu kyebatamanyi ti Buganda Land Board yo yeekwasa confusion y'abantu n'eri agavumenti babulikira nti ensolo erutunda neri kakati wali badde mugamba bwa unless the people know I'm sitting on whose land am I sitting on public land am I sitting on my land am I sitting on whose land anti kakati tulabe ettaka lino katugeze eri amagombolola eri amasiro eri aki nalyo lyandibadde lina we ligwa naye eryo yonna bo bagamba lyako anti kyenkubuulira kati ngaira namasole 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 bamuwirirye eriri ofiiso nerigenda nga ligabanyizibwa bannamasole kati eri yonna abemmengo baliyita lyabo eri erubowa kakati nojosanga erya gundi lino gundi kakati olubiri lw'emmengo lw'abaganda Kabaka ayina embiri bbiri olwakitawo olwe bamunandika na luno olwegendi banda lwepanda wabeera era mu mateeka ga Buganda Katikkiro yabeera ne power of attorney mulika yagana tumanyi ti baali bagala okukola mulika sabu kyenyonyi mulika nafungula ekanzu nolikalitono yeyojja kumulawo byansi obaba ne alowooza nti balisigazaaki kakati lino libadde batunda kyapa mu ngalo lyani kyapa mu ngalo oyo omwana mayika mugezi nnyo yali ayagala abaganda tufune gundi tufune liizi ku mmengo yakwate frizi yafajiguze Museveni emyaka ana mwenda nga bwegigwako tulagawa singa bamuvumbagira nga batugoba bugobi munsi yamukwatako ne galubindizi kakati abakifuna bo bali kukyapa mu ngalo kifu kubanga president yagambye kifu anti the intent kati oyo wekyapa mu ngalo ye mmengo ya Buganda Land Board ku ttaka lya Kabaka yali wa muntu nti bwekibeera bidde nti kkulu bye yali ezinga madivani meta emyaka ana mwenda nga ajja kumuwanga kiro dati za sukaali kikumi buli mwaka kakati gundi emyaka bwegyaggwako kulubya n'agamba nze siri mwetegefu kuwa liizi liizi bweggwako kitegeeza sibe ebibyo onviire is not automatic for renewal tekisoboka kyovalaba ennyumba ya mukwano gwo gundi yagiremeramu kasasa akasasa naye kasasa jjajja ewaffe bakiwanda kasimu kisonofu mulangira dukibe ekiwanda kasemukisanafumulangira dukezi muyingirewa bizi muyingirewa oyingira muyange
kakati aha tochiraba ntine bibyo nabibatwala ntine bibyo netaka tumanyi yani holiday nti ono mayanja taina money yes this way I score nti bati bayina sente kusomesa bantu bano nti the first issue would be uri kutaka lyani government would make sure HR abaganda tulina omwami wa Kabaka n'omwami omwechalo kyani ati bwagantu kya Kabaka anti nkugambye nti oli alitegedde nti ettaka lino lyani ebyapa bigamba ki president byakwata n'awa bayiga Buganda Land Board kyekoze nti era bakwama nti abakazi bonna bwe bayingira mu lubiri nakugamba nti ono mulira bwe yagenda n'egundi ne mukazi we mu lubiri Kabaka yamulemera Nagati omuzana asigale. Muyitirivu bulungi. Kakati mudira ya mugambi taina mujinja pamuje ko buye. Kati this is what these people are taking advantage of. Ndi they are taking advantage of abalangira bwe bafayo ne bogere ne bakati mtu weke ebyafu. Ndi bavumye Kabaka. Era bakiri. Ngakufayo uno ubudi chwale bi linga vayo uno ngavayo ngavayo kubanga bo babbi. Yes. Kakati with the president must help must put their money. HB chamu seven ndi akole bintu hafuwe why bwaba ina confrontation neme nga confronting nabo that's what I told mayanja ti mayanja bobo yingira mu bintu bintu kolanga anze obimalirize nze nkola knowledge mu seven oba chuko bate chuka te bingwa taka mu Uganda mu seven can make political expedience chane yefula kitufu afuze kwange miaka asatu mu Uganda hayizo gendera kitufu Rwanda and the federal continue to be issues Kakati za to Muganda sinza kukiza lizi why erana kubacha hapa munyuma lwansonga eriz means ndio akulizi asoka na ku observing emyaka eche ahizo kusaza mulu obono osobola kula kula nye chifecho echo kubiri cholizi ze chobera nacho toyongera bwa sitting residence tujiteka ko kapochi kutundia ubi ajutwala lizo jimenye ejimenye siri ringa pale ne yaziki ngati kuyeza kakagirize nayo kakati Echo kusatu bwegu akonda kawa kubaka kati mutugere miyaka lija abanga mingi yes. ana mu mwenda mu 7 ya mazemi miyaka 3 mu 5 singobula yemeka singobula 14 ugende olagewa yemenyukanyagire kabaka kubanga baba manyete kabaka tabibera mu era mayega yesike na toleyani kakati abaganda bali kucho mugwanga lyabo anti bakiteke kubanga bagamba nti abanyankole bibaba guze era baba goba kutaka bajana mundu chichi abanyankole tayina kwa bulata kali abaganda nga una wechapa kumite muri munyankole abaga bade takali abuganda kati ani ali baguza bubi nyini bibali baguza bibi hapa kubanga munyankole ngiri jabira ne chapa cha mailo 2 Chiku sobera. Yes. Ne yati na yene we yali chikuze kulunda bantu. So siku bago bamu. Siku bago bamu. Ne yemwe mwina different voices. Ne mudeno ne mudeno. Ne baba gula. Ndiyo musajja we mutiyeni. Kasi ya mazo kutunda emigabo yeje yeteke kedeo. Yafunye bilioni bitana za tumubu. Anti ya mwenji ya chayako ze. Ya genza ati nateka ku stock exchange. Nga kite geza. Tekati ya mungabo kukenda kuwela mula. Sise zizize ya kulirako. Hii. Katiku kukenda kuwepe. Ya babi emeka. Nemba gama nti look ababuli ekyagendo zikola muti wali amubuza yatimi ajja kutema senta gena zikozirie mwinga mwishi binkobanga buli umwejja ngayula wanungaduka ngabuli umwanya ngaduka banka nezikwa sitisa mwene zisigala yo akakazi ka gundi nekusikola anti media abakulembeze bafete bakiraba nti ndo media ya mwina abantu nzemba rwanyi sizo omuntu ne basiba businesses zange bampo kutwa 5 times mu state house niba moto kabaji tu baji mama futa nenge badiza baji komezawo abasekali ni baba komya why nza mu fighter imoto kanjira bibaji komisa sili damu kola mu government sijja kudamu sija kola na bantu musabe ni yakula bamwe ekinyusi muri mfayo ki zimufa ko ki